Omukazi waffe ow'olunaku olwaleero musaayi muto wile Kirumira ow'emyaka 26 ng'azze okukuyigiriza ku bulunzi bw'embizzi ekika kya Kambra. Emirimu gy'okulunda Kirumira agikolera bunamwaya mu ggombola ya Makindi Ssaabagabo ekisangibwa mu disitulikiti ey'Ewakiso nga yatandika okulunda oluvannyuma lw'ebisale by'essomero okubula era nga teyasoma kiwanvu yakoma mu siniya ya 6 agamba bwe yamaliriza n'atandika okusoma omulimu gw'okuyunga amazzi kiyite plumbing mu lufuutifuuti n'okuvuga emmotoka. Agamba omulundi gwe twasooka okutegeka omusomo gwa yiya ssente yasikirizibwa nnyo engeri Dr. Emma Naluhima gy'akolamu emirimu gye naddala obulunzi bw'embizzi bwatyo n'atandika emyaka 2 egiyise. Kyalirako ku faamu ezikusingako. Nze kirowoozo nakijja ku yiya ssente eyasooka bwe nalaba embizzi ziri ez'omukyalo oba baali bamuyita Naluhima. Nagendayo ku faamu ye ne nsunako ne nziraba. Era ngenda nkyalirako ku bantu abalunda embizzi zino ndabe ezange ziri zitya, ezaabwe ziri zitya, baziriisa batya, ezange zibula muuki. Kirumira akolera ku ttaka obugazi bwa kitundu kya yiika oba desimola 5 ery'ekika nga kugamba maze ebbanga lya myaka 2 mu mulimu guno. Yazimba ebiyumba by'embizzi eby'obuwangazi mu bulooka nga muno mwazirundira ezisoba mu 15. Kitundu kya eka kwenimira embizzi, kwenundira embizzi, kwenima. Mu musana ogubadde gw'emimula Kirumira tabonyeebonye n'amazzi kuba basima oluzza awaka mwe bakuŋŋaanyiza amazzi g'enkuba nga kye yakola kyokka kugula kuuma akapika amazzi kiyite water pump nga ke yeeyambisa okugasaasaanya mu biyumba bye. Kaakati akuuma ako si bukolabye kakozesa manuali oba okozesa maanyi go gwe nga gwe tekeetaaga masannyalaze, tekeetaaga genereeta, maanyi go we gakoma. Ekirungi ekiri ku mbizzi ezirabiriddwa obulungi ziwakira ku bbanga lya myezi 8 gyokka n'ezaalira ku myezi 3 n'ekitundu wakati w'obwana 8 n'10 nga bwajjako bwasigaza okulonda obulala butunda ssente ezitaka wansi wa 10,000. Cambridge eno osobola okugiwa emyezi gyayo 7 ng'omunana esobola okuwaka. Emala n'olubuto emyezi 3 ne wiiki ndowooza nga 3 n'ekuwa obwana. Esobola okuwa obwana 14, esobola okuwa 8, esobola okuwa 10. Akuwa amagezi nti oluvannyuma lw'ennaku 4 ng'embizzi y'ezadde obuto bugeme n'eddagala lya iron buleme okukufaako. Kubanga bwa nnaku 4 obukuba eddagala baliyita iron libuyamba okubeera strong ne kakula nga kalina amaanyi. Akugamba nti teri kintu kirundibwa kiina katale nga mbizzi. Akatale k'embizzi ko we kali kubanze mmanyi era kye nasooka okulaba nti embizzi y'ennyama ekyasinze okutunda wanene. Era gwe kasita owulira nti otuusizza mbizzi oyagala gitunda ya nnyama. Kuba bukubi ssimu ew'omuntu asala embizzi agenda kujja tugenda teeka mu transport ayina kujja ku faamu yo mu negotiating. Kirumira akkaatiriza obukulu bw'okwetabulira emmere okwewala eyo enkolerere eyinza okuziviirako okukona. Maize brand okati kuba okuba obukubi essimu ku kyuma gye bamutabulira oli ayinza okutiramu ayinza okuba ebikongoliro n'abiteekamu gumanyi nti embizzi ogiwa kyacu naye ng'ate eri ku bikongoliro bye eri mu kulya. Ekirala ekikulu kyakukakasa nti olina ennume weewala okuzitambuza ng'ozitwala ku faamu endala kuba ziyinza okukwatibwa obulwadde ne zikufaako. Kirumira yatetenkanya ku ttaka eryo n'asimbako n'olusuku olunyirira okuzaamira ng'akugamba nti ekimuyambye alusaamu obusa bwakuŋŋaanya mu mbizzi ze n'omusulo nga ky'ova olaba terukoseddwa kye y'ekibaddewo ne kikaza kyenkana buli kirime. Embizzi wabanga ayinawo akatundu k'ettaka akataliiko mbizzi atekeko olusuku nga luno kuba manyuwa w'embizzi mulungi nnyo ku bitooke. Awo abalimi bannaamagezi okulambula balimi ababasinga n'okwetaba mu misomo gy'ebyobulimi bongera okuyiga mu bye bakola. Agamba n'okukuuma ebiwandiiko kikulu nnyo era ng'atulaze ekitabo mwawandiika eddagala lyakozesa ennaku kwazigemera n'ebirala era ng'emirimu gino agikola ne banne. Abeereri ne kye bayita okukuuma embalirira omuzungu kyayita record keeping. Ng'oggyeko okulunda n'okulima Kirumira akola omulimu omulala ogw'okuvuga emmotoka ssaako ogwo ogw'okuyunga amazzi mayumba wabula ng'agamba nti nga tannakola ebyo akakasa nti embizzi z'asoose kuzirabirira kuba ziriisa emirundi ebiri olunaku. Habat Kavuma yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV1.